Eri abakkiririza mu Kristo, akadde k'amazaalibwa kamanyiddwa ng'akadde ak'okugabana, okusonyiwagana, okufa ku bali mu bwetaavu nga muno mw'otwalidde n'abali mu makomera. Mu buufu obwo, omusumba w'essaza ly'e Masaka Serverus Jjumba yalambudde ku basibe abamaze ebbanga nga bakola obusibe mu makomera agali mu bizinga by'e Ssese. Ono alambudde abasibe abali mu kkomera ekkulu ery'e Kalangala ko n'ery'e Mugoye abasibe ne bamutegeeza okusoomoozebwa kwe bazze bayitamu. Naye okusoomoozebwa okuliwo nti ffeno kizibu okufuna looya ose ono yakubulira byejja okwogera mu kkooti naye nga totuuka mu kaguli wali nga wakankanye edda byadduse. Naye ekizibu kye tulina kiri kimu, tetulina Bible. Oh. Tuli bangi naye muwoodi oyinza otuuka muwoodi kati ngaomwange mwenso tulinamu bayibuli emu ate nga baba baagala okusoma tubaamu bangi. Mu mmisa gy'akulembeddemu, Bishop Jjumba abakubiriza okukozesa akakisa kano nga bali mu kkomera okweddaabulula balongoose empisa zaabwe. Obudde bwe muli wano mubukozese bulungi okweddaabulula oba baakusibira nsonga oba baakulanga bwemage naye bukozese bulungi. Kyokka abawadde amagezi okwewala obunyiikaavu wadde bali mu busibe n'abajjukiza okubeera abasanyufu beewale okwenyiga emmeeme. Timusanyuke kakati owomu prisons oli ayinza okugamba nti azze mukiina omugamba nti musanyuke nziramu okubagamba musanyuke. It's not a matter of feeling good but having an inner peace, inner peace munda muli. This system of visiting prisoners that it should continue. With prisoners, people used to misinterpret the information what prison is and what we do. But normally, when you people you come on ground and you see what is there, you can go back with a very good picture. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalangala, Rajab Ssemakula ategeezezza ng'abasibe mu makomera gano bavubi abaakwatibwa olw'envuba embi. Kalangala obuzi bw'emisango si bungi nnyo era bano b'olaba si babbi ne wabula ekisinga okubabonyaabonya abasinga obungi b'olaba awo kyakulya kya lubuto kubanga abasibe abasinga awo bannyanja. Bano balina essuubi nti bajja kuteebwa naye gwe oyinza okubeerawo ng'embeera gy'otambuliramu ng'era ng'ogyenyumirizaamu mwaka ku mwaka toyagala kulongoosa bufumbo osamira oli mu maka naye ate mw'oyendera. Oluvannyuma omusumba agabudde abasibe ekijjulo kya Ssekukkulu. Gertrude Mutyaba, NTV ku ssaawa emu. We wish you a Merry